Atumatumo mbeda eri mugwanga eria Uganda omuli okutambuza obutwa ngachi chadachi onaku olegulo omukulu Bobi Wine bwe yavuddeyo atumatu na chalako walingo okusinkana ate katikiro Charles Peter Mayiga ate chadachi yalese BanaUganda atumatu abamutaddemu esuubi nga motu emitima jibyo wanyise kino kyaddiridde okubanga omukulu Bobi Wine ate mwatu yatu sesaidi za wali okubanga sinkana katikiro emengo era mu mbeera eyo katikiro keyamuwade Kachai era nga kigambibwa kuba nti keyamuwade Kachai kano bwe yabadde amukyazizza wali e Bulange emengo era oluvannyuma ne bevumba akafubo ate mwatu okubanga banogera eddagala ku byobufuzi ate ebigenda maaso mu ggwanga erya Uganda ne boogera ne ku nsonga nyingi nnyo naye ekyasinze okwewanisa bannayuganda emitima kwe kuba nti bavuddeyo ne bagamba nti ate pulezidenti tatukola ekitategeerekeka olw'ensonga nti abantu bano obutwa ate mwatu mu ggwanga erya Uganda bo abamu babugaba kyere akachai kano yinzo kanywa mwatu ate ne kafuka akachai na n'essaawa zino abantu bakyatankana ate mwatu embeera omukulu kabaka wa Buganda gyakyalimu so mu mbeera eyo omukulu ono Bobi Wine kyaddaaki mu mbeera eyo ate yeyongedde okuwanisa abantu emitima era abamu batuse natandika commenti nga nti omukulu let him go for check up first nze ntiddemu omulana gamba nti first president first lady teyakuwadde chayi bajja kuwera bwerere obutwa mu mbeera eyo omulana nagamba nze nkimanyi Bobi Wine takanywedde netweyongerayo netugamba nti akachayi kemengo sike siga naye Bobi Wine aina antidoti ndoza olaba ebigenda maaso naku zino bintu bya kwekengera buli kimu ate mwatu ky'obaokola naddala nga abantu bakuyinamu essuubi bagambye omukulembeze akachayi ako katusabe okubanga ate mwatu tewakanywedde kubanga abasajja bagaba kali kanywe okawulire PROJOURN media nkujjukiza omukulu Haji Mukisa mwatu yewayo kubanga akola ku bizibu ebyenjawulo mu contactinge ng'olina ekizibu ajja kuba akuyamba likinga commentinga era subscribinge.